Mama Mbabazi yesimbye okisinde kya go forward alumbi kitebe kya polisi ye Masindi bamuwulira ensonga ekwasiza omu ku badereva be nga beetegekera enkuŋŋaana ze mu disitulikiti eyo. Muhammad Bitamali yakwatiddwa ku makya ga leero ng'agenda avuga nga bw'akunga abantu mu kibuga ky'e Masindi. Bw'afunye amawulire ago, Mbabazi avuze butereevu okutuuka ku poliisi eyo ng'asanze ofiisi ya DPC n'akulira emirimu. Muyite Osinga Nzigale nga nabo tebaliiwo. How are you? I was looking for the DPC here. It doesn't want me to come here for my ride. Yedereva abadde mu kaduuka olwo emmotoka nga baagisimye mu lugya lwa poliisi. Boofiisa abawansi bawulidde Mbabazi nti okwatibwa kadereva n'okuwamba emmotoka kwakoleddwa ku biragiro ebya RDC Nyakahuma ne tawuni Kiraaka. The police cannot be ordered by RDC to arrest. They had the RDC because they were in the meeting. The RDC they saw deputy. They were police. Now I am supposed to be in the police, sir. Bano bamubulidde nti n'ekifo abadala lise okuba olukunga nakyo bakisibye era nga tajja kulukubawo. We had organized to book it to pay them in the morning, but before we reached there, security had told them don't allow these people to come here, and so the DC was closing it himself that we are not allowed to use that venue. Embeera eno eviiriddeko abawagizi ba Mbabazi okusindika emmotoka okugijja ku poliisi ne ddereeva ne bamugya mu kaduukulu. Mu ssaza ery'ebiiso, Godwin Angalia eyeesimye ku kaadi ya DPS Matus Okajambulwa, abawagizi bwe bavugana naye Padre Derick ali ku kaadi eya go forward. Derick alumiriza abawagizi ba Godwin okumulima empindi ku mabega. Ayimbire baboda yabatwala kutangira honorable president Mama Mbabazi. Yabagamba sente zona bojibanya mafuta gabu ni sente zabu tokabikira kuni yagamba Padre Derick ni wakusura sente mojo kusura sente za boda zaali makavyo loka izira. Godwin ategeeza abawagizi be nti gwe bavuganya naye abadde wakubawa sente ez'amafuta. Poliisi wabula etaasiza Godwin n'emugyawo. Guno si gwe mulundi ogusoose nga abawagizi ba Mbabazi balwanagana bokanabuka nga kyaliwo bwe yali mu disitulikiti y'Buikwe mu kitundu ekya Buikwe South ekikyukirirwa Dr. Lume Bayiga. Edward Muhomoza yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV.